Soko kwebaza bana Uganda okumpagira mu lugendo lwange nga Miss Uganda sako ne Miss World we nawangulira title zisatu era nga nze ng'omuntu ndi musanyufu nnyo okugamba nti tutandise search ya 2024 because my heart is satisfied. I feel like I've done my country justice nkoze kyensobola ng'omuntu ate nenkola n'okusingawo nga nfunye support ya bana Uganda ndi mwetegefu nnyo okumitinga queen ajja tuli beetegefu nnyo okulaba aba contestants bonna abagenda okujja okwetaba mu kulonda kwa Nalulungi 2024 tuli ku search ya Miss Uganda 2024 Chemino kumaya tunonya Nalulungi 2024 ebyo byagwawo kati tulina bigenda mu maaso ebya Miss Uganda bye tuliko mumbuuze ebya Miss Uganda Miss Uganda 2024 bye tunonya Alexi. You are not ready. Stay there.